Guys, mwasuze mutya. Eh, brother wange kuli kayo mukwano. Ogena nokogera ke eri abantu bano. Omanyi begezi waze bisere bisinga tubagamba nti amanda gava mukyalo. Munange balowoleza ddala nti tubalimba. Balowoza byakusaga. Kakati mukwano nakacho wadde wampisa bubi nenze siku nkwagaliza. Olaba pisi zobadde osigaza mukwano. Mukibande kibalamba. Ze zino pisi zobadde osigaza gwe nakacho gwe tuliko. Banange video tujikoze kumacha banabera ko munabera ko tegena nakuba by the way mpamvu. Naefe tugezaako okubalaga proof na chiche tukozesa. Esenga salamu huyo nga bulijjo mama kamera ye mabeganga atonyumye bulala. Omulaba, omulaba enabwa atubidde ayambadde bootosi. Obudde bwampewo, obudde bwankuba ene waffe. Nakachage gamanda goba dosigaza ziri pisi M23 inyatan. Kitegeeza lutu eyokumeka, eyokutane okoze ki? Lutu yakumeka, yakunai. Tugenda gattamu lutu yakutano. Eno pisi ebadde yakusatu. Ebadde yakusatu. Ndowooza amalala mugalaba tugatikula naye bambi obuzibu abantu bano bwe bafunye abava mu kyalo bannange ndowooza mutulaba ffe twakedde dda mwe gye mwebakira ffe nga tuzuukuse tuli mu bafaako bulaza ogambye amanda gano kyekyabaddewo agamu gatubidde butubizi abaana bano twagala nnyo tubalage puluufu kubanga bwe tubagamba nti amanda gava mu kyalo munnange balowooza nti etutaayizza mmotoka za ku kkubo buli bwe tutaayizza mmotoka z'okukkubo bannyonnyole ogame ky'osobole amatoka nga togenze mu kyalo osobola okufunako amanda tugajja mu kyalo omazeeyo ennaku mmeka wasuzeeyo agenda ku lwokuna tusuzeeyo Friday era bitukomawo twasuze tutambula by the way tusuze mukubo tetutuuka kati saawa zino ene ekitutwala mu kyalo kufuna ku magoba webale nnyo okusinziira ku bungi bw'amanda bw'obokoze wano nga ebalaba ku batikkuzi abatikkuzi baabwe wotika emmotoka ngeeno balage emmotoka etika pisi8 akatika olwaleero tuleeseeko pisi zibadde 5-9 tugirese ngetufunyemu obuzibu agamu kyovola abanga mbateereddeko ba mikwano nti abamu temufunye olw'ensonga twagenda nga obudde bwali bulungi naye netutuukeyo ne bwonooneka enkuba ate enkuba bwetonya baŋŋamba amanda gaseerera emmotoka ziba ziseerera mukyalo emmotoka ziba ziseerera era ofuna mukisa n'ofuluma ekibira osegera obudde buba buseerera era tubadde twagenda ne tageti yakufuna bisi 7 naye tuze ne bisi 8 Yes, very easy.
nga kuliko ebi abantu mwalinina actual otikka emmotoka zaali bisatu naye muleeseeko emmotoka eyo siwekiri kitegeeza abamu tebafunye naye ngaobuzibu bwonna we buvudde nguudo nguudo obuseerezi bungi kati ge tufunyeeko agabadde nga si wabi nnyo ge tutise etujje Kampala senga saala otugenza okwongeramu fiisi mu kibana kyanakacyangamu fiisi meka 5 ezo tuba tulina zimaatinga eri endala wabadde wagitunze wali twalekamu fiisi twagenda omukyalo plaz ono yagenda okugenda mukyalo nga mulimu fiisi 5 zaali 5 pozi twali twagalawo ngaomukyakola baswiti atibye ebyo bamikwano bwe tubagamba nti na amanda amanda tuba tetusaaga amanda bw'ogamba mbu ogagule mu kibuga tosobola mmalako tobalanga empulira omuntu wanjasa mirambu amanda simanyi tuteeka ga kimotoka obeerako ekikyamu mutawuni ensawo bagibayita piisi ne piisi gibayita naalo bagitunda emotoka bwetuuse wano emitwalo mwenda n'ekitundu ogatunda emmeka oba togenda mmalako otunda emitwalo okiraba wekimiza amagoba gagagambuaye tugenda mu kyalo tugula amanda ago ne tubalirira omusolo gwaffe nga wembagambye byonna biki nobala nti piisi wano ogituusiza ensawo etali piisi wabuli ensawo enamba etuuka wano ekampala nga etutuusiza ezaffe nga ng'ensawo ya 8 okitegeera ne bagitunda kati gwenootunda mu kibanda kyo nga kino kiriwano amagoba ago obala ga 2 nomanya nti 5 ozisuulidde oba oliawo omukozi nomanya nti 2 kati ku nsawo zino tuba tugenda kikula ensawo meka oba ofunirako dda baizayo bano abanangena ne mbagamba kambabuulire bamikwano gino emirimu egyemulabanga emikyafu oyinza otuula mu bizinensi enyirira kyekimu n'obuwunga abantu abamu bangamba mbu obuwunga biki biki simanyanga sisobola pima buwunga n'okola zibotiiki ezo zemwagala ezo ezaakabi ng'ogenda mmala omwezi nga tofunye yadde 10 oba okitegeera munoonyereze ennyemya emirimu gyemulabanga egyo ekikulu kati mubale nakacyatuuye tuli mu kutikkula manda ga 5 oba okitegeera ne wankwadde omwana yasookamu nga byenna byenna we byajja nga we byali naye ndowooza mukiraba nti piisi njagala obale singa amanda piisi kubanga ti tuli kulutu yakumeka ku piisi 5 iyi twasooka bulad gwe lutu si yakuna saala twasooka eno yakunae eno eba yakuna twasooka eyasooka ne tuddako eyokulina eyokusaka eno lutu yakuna naye lutu eyokuna giri emyezi emeka tegiwera na myezi esatu teginawera myezi esatu tuli lutu yakuna tannaweza na myezi esatu tuli myezi 2 okuba nga tutaddewo ekibanda kya nakacya kino kati gwe omuntu ategeera osobola okubeerawo n'obala olaba omuntu otunda piisi kubanga buli lutu gye tugwamu nakacya abadde afunako emitwalo jukira oli owekibanda ekitya ina okunaanda mangi oli ku bino byosasedde ebipya bayizawe ku bibanda ebipya saala mbadde nerabidde ekintu kino bamikwano tumanyi tetumuliiko but vidiyo mujja gisangako kuba tugikutte ku makya nnyo waliwo omuwala bamuyita saala gwe nsobola okujjukira kakutwala abaala bali 3 ababadde balina okubeera n'ebibanda ebipya kuliko omuwala omu bamuyita saala saala wambuziza ne odiyo mu inibokisi yange noŋŋamba senga sise tuli kuki about my business wali ogambye oyagala mudaala gwa nnyaanya bamikwano nze omuntu woŋŋamba nti senga sise njagala kino wembala abalamu nga tojja kuyitawo ngezaako okulaba nga nnwana nenkuzza mu kintu ekirala omwana oyo bali abaana 2 waliwo omuwala eyajja ku ofiisi natuwa emitwalo ndoza gyali 9 ng'ayagala mudaala gwa nnyaanya wasindika so sisitawo najja ku ofiisi natuwa 9 sijjukira linnya waliwo n'omulala eyaweereza esente naye esente zammwe ezo tezikola bibanda by'amanda naye olw'okuba timpulitisise bw'oba oyingidde mu kampani yaffe tubala ki ekiyinza okujja mu kintu ekyo naye ffe tugambye katukoleremu ekibanda okwata omudaala gw'ennyanja bamikwano omudaala gw'ennyanja mamwagala omudaala ogugenda ofuna olina okukola omudaala ogulikiraasi
nga midala jaddala ng'ensawo z'obumondo otunda namba ensawo za z'ebigundi z'amatooke otunda namba otunda enkota z'amatooke naye nagenda okukibala abalamu nga bw'ogamba nti omudaala ogw'ennyaanya okola omudaala gwa nnyaanya simanyi gwameka akola omudaala gw'ennyaanya mugwakakadde musimanyi otunda obumonde butonotono otunda obugundi butonotono bambi oba togenda kufuna ogenda tubbisa ssente zo kati abaana abo nabakyusizza mwasasula mitwalo abamu basasula kakadde kaali ka mudaala abane musasula kamu kitundu nga ataano gabanga ga mukozi wa mukozi tumugulira ebintu mu fulu mujjukire obusawo bw'omuceere bwalinnyekako baba asani yabagambye ejja akasawo k'omuceere ka mitwalo 15 18 kati akasawo kamu ka mitwalo 18 olina okugulirako ak'ebijanjaalo olina omugulirako ensawo y'amanda olina omufunirako waasula ogenda okulaba ng'emitwalo 5 gakuyingiddemu lwa mukozi deni ezisigalawo ze ziba zigenda okukolera bati n'enkyusa omuwala gwe bayita Sara I know you are, oli Sara twakyusizza n'enkukoleramu ekibanda ky'amanda era amanda gano g'olaba kuliko abantu babiri abasigadde abalala emmotoka etubidde bulaza nge wuyagambye tebasobodde funa mmotoka 3 nga bwe baali bakigambye amanda amalala gaagano waneeno which means mwaba abadde baŋŋamba nti muweereza ssente mwagala kuweereza ssente kigenda kubeeroke kuba munnaku bbiri okuva kati alina okuddayo mu kyalo akime amanda ge baleseeyo kuba bagaleseeyo lwakuba nti emmotoka ebadde etubidde ate n'efiira mu kyalo nga tebalina kyakola ne baleetako emmotoka emu emmotoka emu mu bantu abalina ebibanda ebipya kubeerako ziba zigenda kuba z'abantu babiri panaawo tugenda kuwaako bali abaana abalala b'amaziza deni amanda agasigalawo gagenda kuba gasaala agaddako ge g'abaana abo ababiri omusi mujjuki ababiri sibajjukira manya bati ayino saala kyemanyi saala watuwa ssene nga za mudaala gwa nnyaanya bambi twakyusizza naye oba obanjibwa balansi waffe era tugenda kukolera lisiiti endala nga tutaddeko balansi kuba bambi saagala kubbisa okomewo wano ogambe nasasula 90,000 simanyi nasasula miliyoni yange simanyi sisanzeewo mulimu gwange sisanzeewo ssente zange ebintu ebyo bamikwano kambagambe buli wagamba mbunno okole bukozi omuntu nga bw'akuwadde ekintu olina okusooka okubala kati nabalabalamu okusooka okukwata ssente zammwe nziteekemu omudaala bw'oba oyagala okufuna omudaala oteekeddwa okubukola omudaala egiri kiraasi ng'omanyi buli kimu ogenda kisubula mu bungi awo oba ogenda funamu kati bambi wetwatula ne ssenga saala ne tukiraba nga tekijja kukola ne tusalawo tukole ki tukyuse ne tusalawo tukyuse tubeere nga tubateerawo ebibanda by'amanda ekibanda ky'amanda ssente ze tukikolera muzimanyi naye nakyusizza bukyusa nga ndaba temujja yitawo bulazange wuyava mukyala naawe ndaba nsinikira obunnyo musimanyi amanda tugula ga mu tawuni omwana oba ogenda funako ssente meka amanda emambukinze ga mu tawuni amanda ga mu tawuni ebiseera ebisinga kati abantu bagavaako olina lumba mu kyalo bw'oba oyagala otunda manda ofunemu ssente kuba saagala kudda mwana wana akomewo mbumuwa kapito we nga tewali saving kitegeeza wemanga ngula manda ga kibuga mba sigenda kusevingira so kyekyo kati abaana abo muli basatu nabakyusiriza mwali mwagala midaala gya nnyaanya twakyusiza omudaala gw'ennyaanya ogwo ogwa layisimu gujja tambula ng'olinawo amanda ng'olinawo amanda agatunda eki agatunda ekintu ekyo agatunda emidaala egyo egy'ennyaanya naye bw'ogamba nti otaddewo omudaala gwa nnyaanya gwokka tegujja vaamu ssente zisasula mukozi wo tegujja vaamu saving wo banange mulina okusooka okutuula wansi yes nakibabalira naye twakibazemu naye obutabaddiza feedback mbi nasazeewo nga ttewo mbaleeteremu amanda amalala I mean mbaleeteremu amanda kati amanda ago mujja okuva mwongereyo akasente muteekewo omudaala mu maaso bamikwano mbabuulidde ebigambo bino kubanga njagala ffenna tufune kingasaki okubeera ng'omukozi akola nga ssente zewalifunye mukozi yazitwala kitegeeza tulina okubalansinga ofuneko nga n'omukozi afuna oba okitegeera naye omudaala gw'ennyaanya for sure tosobola kusa omudaala gw'ennyaanya ogwo ogwakakadde gwe mbagamba kuba ogenda kupangisa ekibanda ekibanda ogenda kizimbira 3,000 oba osasule ofune omuntu ng'akupangisa ekibanda 18,000 emyezi 5 njagala obalemu wekugamba nti omudaala tusobola ogukolera akakadde mba sikubye woobala ekibanda emyezi ng'esatu obale babuloka ba 10,000 kuba batutambuza buli wamu netukolako wa wetusiimye oba mukitegeera kati wetufunawo kiba kitegeeza nti
tulina kusasula olina kubala ku mikaka dakalamba olina kujjaka emitwalo nga ana kwata anunga teziriko zamanda kusasula na fodi tusasule emitwalo 10 neji je tubachajinga kati wotuba tukuchajinze emitwalo 15 ne tukugama tina nechibanda chamanda tulino kisasula abamu mukozesa container wakuba abamu nina benkola container naye mulino kuchimanya nti container Bobo ya gali deko container, ziba milioni mukaga. Bobo ya gali deko container, nga mtugendo teka amanda. Container yotukwesa 8 by 8. Luansonga tuetaga kwa mkozi wagendo sula. Mkontainer yo. Ela mugenda laba container ze nagamba chikundu za gendo furumia. Mugenda zilaba. Kuliko container mweli 8 by 8. Nene, aino teka kaka sengo mkozi wagendo sula. Eh? Hey. Ebintu bya bei wemba gama ati omudala gwennyanya gukolebwa kakadde n'owoggana masi kutegere mitwala atano gabalenti ga mukoziwo wamukozi omugulira ebintu mu bungi akasawo k'omuceere butto ensawo y'amanda okubeeranga yakatuuka tasobola kumenyeka mukitegeera so wentuula wansi nendaba omwana ajja kudda wanagambe namuwa emitwalo gyange 9 mwagala kutubbisa bubbisa ne tubalamu ne tugamba nedda katumwongerezeeko era ye motoka gye mulaba tujjeko amanda gannakatwa abamu tebagenda kufuna egenda kukola ebibanda ebya naye nga mwe betugenda okukolera mwalimu asasula ssente za muda ssente za nnyaanya naye tubongeredde era mulina okutwongera miliyoni emu n'ekitundu bw'oba okomyewo okubeera nga mutumazeeyo ekibanda kifuukire eddala ekikyo twetukikwasaganya n'owa tubadde ssente etono tulwana ne tugezaako kubanga mulimu abaana abaweereza ssente zaabwe n'agamba ziwole bw'oziwola gwe baziwoza olina okuzaamu amagoba aba akola okitegeera omwezi gumu gwe tukuwa olina okwongeramu amagoba ga 10,000 mu ssente ze tuba tukuwoze kisinzira ssente mmeka kati bambi wenna abala abalamu ogenda kudda wano nga tewali wadde 10 muma kubanga ennyaanya zivunda oba ontegeera ennyaanya zivunda omukozi yeetaaga osasulwa kati bw'onoobeerawo n'oŋŋamba senga yanziba wololo sagala kono nalinnya lyange nze amanyi gyenkajja kanyi si munene nnyo naye nze mmanyi nfollowingi bw'abantu ab'enjawulo kati sagala nnyo kubalaga mpisa mbi okomewo wano nga tolina that's why nakyusizza ne mbagamba omuntu yenna ayagala omudaala gw'ennyaanya tuteekeddwa oteekawo ekintu ekirala ennyaanya zokka tezisobola sasula mudaala senga saatwali tetwabala kintu kino ennyaanya zokka bana bange muleme kugoma bugomi buli business gye mulaba gye ntadde ku Facebook nti nze njagala eno bwe twaleeta juice cooler ati nze njagala juice cooler juice cooler ajja kukola nnyo ng'olina edduuka nga liryo togenda kubeera ku juice cooler mbu gye ntunda yokka yokka kwoziko juice cooler njja kuwa amagezi ng'olinawo firiji etunda ebyokunywa n'obeerawo ne juice cooler ng'egenda tunda obutunda n'ebirala ne bw'ogamba juice cooler yokka tojja kufunamu ssente zisasula mukozi w'obeera nga gw'obyekoleramu osobola oyitawo naye omukozi naawe wetaaga ssente omudaala gwokka tegusobola sasula mukozi nze saagala kubalimba zize njogera mazima okusinza ku kintu kye mbambaze kituufu ennyaanya zokka weebale nnyo mwana wange ketura mumbejja agambye kituufu senga omudaala gwetaaga nga osuubira mu bungi okufunamu iwe kiri so sibanenya nnyo abaana bange wabambi nalina kibasomera naye nagenda okutuula wansi okubalaabala ng'ekyamazima omudaala oteekeddwa okubeerako n'amanda oba omudaala ogwegasa guba gwa miliyoni 3 ng'omanyi ogenda suubula ebintu mu bungi obummonde ensawonsawo nga z'otunda woba otunda bummonde ensawonsawo amatooke osuubula bifuluusi osuubula nkota z'amatooke oyinza ofunira ddala osuubula endagala mu bungi oba okitegera otunda amenvu otunda buli kimu kyakala nga bingi kye mmanyi ng'omudaala munene tukeze wano wonna wonna ekibaana nga wakolawo omudaala ekitali ku miliyoni emu nagenza okulaba nga mujja kudda wano mutugambe twababba njagala nnyo okola amazima nga nkubuulidde oba okitegeera kati wagenza okubalaabalamu ng'omudaala gwokka gwokka tetumalaako kusasulako omukozi alyeko kubanga emmere etuuka neggwawo n'asigala ng'alyako ezo z'akoze kuba wano ebantandikwa batannatandika oba olina omugulira ebintu mu bungi mukitegedde so byebyo bambi abaana muli basatu kyemmanyi asooka bamwita saara watuwa ssente za mudaala gwa nnyaanya tukyusizzaamu ne tukolamu ekibanda mu kifo ky'okudda okugamba inbox mu inbox yonti ate ssente tezaamala ate kanzikuddize bambi abasinga kiba tekibaluma temukyagala n'ensalawo nkyuse ne mbakoleramu ebibanda era ebibanda ebyo bigenda kubeera sayidi z'ewasenga saala ekatooke kuba ateyo waliyo emidaala gy'ekyapati miyitirivu
tuwa tuino kwe wagida awo shegebe jigena kwa mkatoke na waluwa pati ya wama watari katoke nga waluwa midala minji watukendo teka mandago abamu ebibandebe tubiteka mudistance omu akolida wanomula langamuli chitegeza ojasiga lango okola atari mwana wa munno oba atari muntu akulumira tasobola kola ekyo akwata bwa sisendezo nazi kudiza nyefe twagambe katubongereko ebiba ekibanda kyama na muchimanyi tuchikolera 3M ekyo sagala kubekwekereza mbabulira mazima tuchikolera milioni 3 you know why ono brother wange warage na mchao tasagena na kakadde kamoba milioni 2 tebasobola muwa manda abaserebwa amanda ago tugajjayo ngo ofunye motoka badnange oina kufuna motoka egendo kubera nge mekinza chuwe egenda ke ensawo fulanke motoka emu blood emotoka emu ngeyo egenda ko e piece ne kaze ensawoza piece zikinana zikula sente mepa soko babalire mu kwanze nze nasigala kubabulira mazima sagala kukweka atate atate jangu mu inbox ngo chimanyi ashibanda chiamanda tuchikolera milioni 3 milioni 3 oina kuongela ke esente, emitwalo, ezigwamu, ezomukozi wo wagendo sula n'ebyokulya na buli kimu. Then milioni 3 tumanye nti tufuna ke ekibanda. Ah, kati pisa zichinana, zigula obukadde busatu mu emitwalo 2. Ne transport byonna ng'obibaze. Kitegeeza, omuntu nanyini kibanda tuba tugenda kuwako pisi amakumi nga 5. Obwo kitegeera, tulina pangisa ku milioni 3 zenkugambye. Tuba twetaagako. Twetaagako ekibanda abamu mukozesa container emabega kaongenda balaga container mugundi gundi gyali mukola gyali mukola tujikolera mwana bamuita Jolia oba Jalia yes yali abaze gwa mobile money ne mubalira ne mugamo gwa mobile money tojja buyinga wabula tukwasaganye ekibanda gana mabanda mu ebibanda bino mubera banga ebichafu nobera ombu njagala zipotiki mujja muzunga botiki ki ani wanani gola bayamba lolugoye buli lunaku tunonya daily income onyumya botiki pozi botiki jikole ngangena ku supporting otekemu ebintu byokunywa obotekewo nga womanyiti ntaddemu ebyokunywa wesitunda mulugoye ntunda mubiri wesitunda mu bintu byamasanyaze ntunda mubiri ekibanda kyamanda amanyonyodde bojja mu inbox nkugamba milioni 3 milioni 3 emitwalo 5 gabalenga gagenda kubaga kibanda emitwalo 5 gabaga gagenda kubaga kibanda balakere emitwalo 10 zigenda kuwazabwa broker obampulira wetu balake bwa broker emitwalo 6 awo tugende tubaleko egundi tubaleko ezafe emitwalo 15 zetukuchajinga ku milioni 3 ezo kitegeeza milioni 2 n'ekitundu ze zigenda okuleetera amanda okuva mu kibira kubanga brother ange tasagenda na kakadde kamu oba milioni emu oba 2 tebasobola muwa motoka otekeddwa okubanga ogenda leeta amanda mu bungi daswali ngambe abadde atisse motoka 3 naye abamu tebufunye tujja kuddamu balaga nga bagaleese oba okitegeera kwaka tesaaza otwolekera katooke oba okitegedde tutegeye amanda gaba abaana muli abaana basatu mwasasula midaala gya nyaanya mbakyusizza mbatadde mu bibanda by'amanda mugenda tuwa balansi waffe basseneza mweze mwatuwa tezikola kibanda naye mulina okwongera balansi muntegedde bamikwano bambi katugende kubanga olwaleero tulina pulogulaamu mpitirivu nnyo tulina okugulawo edduka lya Joan tulina okugulawo waliwo omwana eyaleeta sente mabega kawo tulina omunoonyeza luumu ayagala saidi z'ekireka wala tulina onnoonya luumu ayagala bizinensi ya biviiri oyo omuwala ali wannawana mu Uganda takubangako kyeyo tagendangako bwetu sente ze yazituwa ku ofiisi takolerangako bwetu naye yatuleetera n'atugamba tumukolere bizinensi ey'ebibiri gy'ayagala oyo ali awo waliwo omuwala omulala w'emakerere oyo naye ali wano mu Uganda thats why nebagambye abe Uganda mwe mulidde empanga ennaku zomutuwa emirimu kumukumu omulala ali saidi z'ematugga oba okitegeera kwegamba tulina tuli so bize leero kati olwaleero tuli mugenda tugule ebiviiri tugule buli kimu tukisa kwegamba tujjeyo ebintu bya Joan Joan manyi oyomba manyi onyiiga manyi weebuuza ki ekigenda maaso bizinensi baagimala naye weebuuza lwaki tetuteeka mu bintu bambi tugumiikirizeeko olwaleero tosulanga ennyumba yo tennaggulwa kubanga n'omukozi namuleese Joan saidi z'entebe mukwano so mbeere bulungi mweraba
Mbadde nchari kwa nyinga ba mikwano ndoza katuwa sibule. Gana Yamanda agasigadde tuligole keza wa. Tuligole keza kubibande bilala. Bile bibanda bibiri. Tujeka agono kubango na abadole za achari nao. Nisi zari nao nezili endale zili yemarevi. Obo chitegele. Gano, gegani nakachwa. Negano, gegani nakachwa. Oba mchitegele. Tuinezo nga wache zimu kutatwe kweru. Tuina wetu wagalo chief separating. Tuino kusoko bawa amobu kutia. Noza mugalaba gano, negano. Gegani nakachwa. Katikali agasigadeko. Oba mugetegeleza bulungi. Tugenda gatu wala walala. Kubibanda ebipya. Wabula nawe abadde angamba kuba mulimu abawala abadde bangamba senga nange naliyagadde brother wo ampereze sente nange mugatteko nange bandetera Yamanda sindika sene kuba brother agenda kudayo after 2 days kubanga tulina Yamanda getileseyo so kyekyo mbere bulungi mweraba.